Mayinja mumusonyiwe waddeyo muki munopo kati yadduse kati ali UK yagenze kuba kyeyo omusajja omuyimbi omuyitirivu twazaalibwa mukazi mwavu taamala emirundi muzeeyi mumugambe tebyamulwanya bizemu era bize munaku bunaku n'okyuka ani agula ensi kuba tugitunda naye atuweeza awamu abuze eba ne Mayinja yali ayi yes mumusonyiwe nava munopo naddamu enaaleemu bannaye oyo temumanyi ku mulembe gwa Amini abantu balowooza nti obusiraamu bugenda kulyaki ensi yonna mu bukatuliki tulina omusajja bamuyita kyagambiddwa yiyi ennyimba z'abakatuliki zonna era ye yayimba e Roma nga abajulizi babatongoza kyagambiddwa died like a dog why converted to Islam abakatuliki tebamusonyiwa ewaffe waliyo beero nga musajja mukatuliki nnyo nayingira obusiraamu ne bamuwa essaza yakwata ebifaananyi bya Bikira Maria n'abyasa ebyo abakafiiri Amini left oyo muganda wa Kawanga muganda asemwogere bamuyita Batume Kawanga oyo gundi yagamba nti yasinkana Abu Mayanja nga bonna balooya namuga Kawanga gwe tonathiramuka ekithere kigenda kutuuka nga tulaga nti wali ow'omukatuliki wuuli basigadde w'omukatuliki omu so excitement y'abantu nabaga nti waliwo mu myaka gy'ekinaana yagamba nti Museveni bwafuuka president nfumbirwembwa but he sharply under Museveni's government yakyogera so munsobole kimu kisoboka kakati abo Amayinja talenti ye yabadde bakusasira mubasonyiwe ate omanyi nti bakusasira abo bafumba omanyi kasita omukazi ano banaagenda n'akolako mu bbaala n'alaba bamutigaatiga n'alaba omutamiva mugangu ngunywa nkukutteko ku bisambi n'alaba abamututte ne bamuyiribya ne batamuwa ssente ku makya bw'akoma waafumba bw'ataba HIV kakati bakusasira abo bayize nse bayigiriza nti bo balowooza nti they constantly get this money nene ennyumba ye bagitunze naki bali mabanja ate bo bakusasira kye batamanyi waliwo gurupu erimu NRM eyagala obakozesa nti Museveni does not reward the people eyagala obakozesa it's a reverse psychology capitalizing the frustration is find how way before the president was yabadde part of which of the faction era president yamugenda nti goli mugagga wano teweetagisaawo Museveni teyakitegedde you are wooing Buganda back naye abaakusookayo bazze kulale ne boogera nti totuukiriza tosasula president ali mukomyawo Baganda naye Abaganda baakusaasira bakaaba bo bakyakaaba yakitegedde nti yakoze ekintu ekyo muntu w'amaanyi nnyo was he supposed to talk kusasira was he supposed to talk ku program osanga tiyabadde nako who helped her to flow into the meeting ne kusasira adagala kulaga nti abange nafa abaliyo gye tuli tetuli bulungi Museveni's people kusasiraga amagezi takayina agali versus psychology buyabadde alowooza nti Museveni yagendaga nti tugende ffenna mu mmotoka kasali nsasira yabadde amanyi ti bwamalokoyanga mu president ajangu tugende era ye wano abajali abaleka naye abakubanga muntu mukazi mukadde abadde agenda naye yaligenze naye mu mmotoka ye abo naye gwe staffu ate naye ganti ye mama kabina indiscipline yewedde emirimu nti I've recruited 30,000 people omuntu ali kulutinga gwe baawa ali kulutinga abazzukulu y'endamyalo so how can you recruit somebody you have seen Christians recruit for Jesus because Jesus is not sinnable. The Papa is far. But you cannot say that a cardinal is not using himself to the Pope. So bana abana bakusasira mubasonyiwe babazanyisa nze nabeera mu State House emyaka 14 mu kifo ekyo twali yali akibaddemu why nasoma diplomacy nasoma political science nina nacho intellect and I was committed nga Museveni mutegedde when you make a mistake he will ask you Museveni will ask you waliwo banimba nti Museveni has approved sente z'abasajja balala kozi bantezeera new vision neekuba Museveni approved basajja balala bazimani ho kumacha saa 12 have you read new vision? No, your excellency, read it. Mudeje katano yali akomyewo. Did you put that story there? Yes. Why? Who told you? The Kabas tiye is a legal officer. Kabas tiye naddamu ndoza naye n'amukubira
nakomawo okuwakosa. You said Kabasi. Yes, your excellency. I said Kabasi. Kabasi yaduduma. Nanga next time don't ask such a people. Kubanze I've made good due diligence. Ekintu kijje muligo ki. Kozi Kabasi ye yali mudiru nani. Nali ndufiride mbwerere. President naga tuddamuga tuddamu kumulifalingako kumubuuza emirimu gyammwe nno nammwe gyali mizibu nange toyinza kuntwala mu sente era toliddayo toyinza kunziza mu gavumenti anka wagibonaaboneramu nnyo kale muzee tetugenda mulimu abataasoma bangi state house erimu abataasoma bangi abantu abataasoma baba gundi nnyo waayo they feel threatened by everybody omuntu yesoma like me I transfer your knowledge tabera threatened nabagambye nti if you have trade unions mzee tetugenda kujja kwa story ya lulala avuga omulamuzi temwali musibi kuba yajja munaku naye kati ayagala sente kale neba awakazi toyinza kusanga gavumenti mu kibiina ruling party ngate ina ne nutu ngate Tony Blair yamala kujja Labour Party mu kibiina kyabo kakati abakozi bano abanutu bafana ne babuni zebu sitema berabira babuni practices bana abakozi ababulijjo ze babuni za national park zino zoba zikanyugira membu zifuna misala zikuluna. These neutral leaders are compared as a mass communicator to the baboons of the system. Zo zili bulungi era ndoza zafa nnyo ku covid nga twakyali motoka tezitambula nezo mu national park tezafa not leaders cannot fight for the workers because the baboons of the system who depend on the people by innocent but la ku national security fund they have allowances. They have no time to fight for these ordinary people. But a trade unions will tell you, we need, by the time I went to train to start a trade union for journalists, the law was prohibitive. On addition to public relations by the judges themselves, gwakuvuga nabaga nti Nyerere yalaba amuvuga nga yeye yamula. Gwakuvuganyirira. Mugulio kawunda suti nya. Kumusala ko gwofuna driver gwakuvuga yanyirira nabanya aba police nga bayuya yes abakuma abakulu atakati akabike bakozo kamanyi bwe bayongejeje emisala gy'abakumi ababaddewo babajeje bamaze ne bongeza abakumi emisala babajewo ate ba diplomatic officers bajeyo ababadde kati musayirindako ogenda kulya tututu ogenda kulya embere government yayongeze emisala gy'abakumi kati tutu ligenda kubeera mu deployment ne babajjawo bali ne bateekawo ababo balabye ngo badde ofuna emitwalo 4 kwayatire bonna bayongezezza batidde ekyeka ngo tekimanya muzira kati ate ba diplomatic officers kye bakoze bwe bategedde tibabongeza abakulu era bakyogera mbo ochola remove the already guard or bataddeyo ababo abanalya se that's why I tell you you don't have human feelings kale tetugenda kusukka waawo we shall meet next time mwebale nnyo kutuwuliriza we have to go somewhere